Abamu kubalwanirizi b'eddembe lya Bankubakyeyo basabye gavumenti ya Uganda ekomye okubalaatira mu nsonga z'okuzza obujjendagaano wakati wa Uganda n'ensi ya Saudi Arabia, bannayuganda gye batwalibwa okukuba ekyeyo. Mu mwaka 2018 endagaano wakati wa Uganda ne Saudi Arabia ekkiriza bannayuganda okugenda y'okukolerayo obwayaaya yaggwako, era bannayuganda abatwalibwayo kaakano batwalibwayo mu ngeri emenya amateeka. Uganda ngeita ministry y'abakozi n'ekikula ky'abantu yatukiza enteesaganya wakati wayo ne Saudi Arabia okuzza obujjendagaano eyo. Kaakana akulira ekibiina ekirwanirira eddembe ly'Abankubakyeyo ekya Migrant Workers Voice Organization Kayonde Abdallah agambye nti bakuddukira Mukooti singa gavumenti yetantala n'eteeka omukono ku ndagaano eyo nga bo abakwatibwako ensonga eno tebawuliriziddwa. Tuli ready okweyongerayo okukosa avenues ez'enjawulo mwe muli ne High Court okuchallenginga agreement yenu singana ddala bagenda maaso gisayininga kati bagezeeko bakole mistake bagisayininge nga tebatadde mu byetwetaaga, because impacting affe bateseza affe lwaki bayisawo ebyabwe ne baleka ebyaffe ne bagenda okukola mayumba ne bagenda okukola emirimu egyo, lwaki baagala nnyo ebyaffe biteke bali bayisawo ebyabwe, and we have right to bargain. Kino tukikola kubakambwalira. Kayonde era yakana endagaano empya nga tennateekebwa ku mukono amawanga gombi Uganda ne Saudi Arabia, endagaano eno basooke bagisseemu ennyingo ewa bannayuganda Bankubakyeyo yinsuwa y'ebyobulamu bwabwe n'okubongeza omusaala wamu n'akawaayira akabayamba okufuna okubudamizibwa oba okubudaabudibwa nga bakomeziddwawo ono mu ggwanga olw'embeera embi gye bayitamu. Minisito w'ensonga ez'obwa pulezidenti babiri emire babalanda mweraliikirivu olw'enguzi n'obukenuze biyongedde mu ggwanga kwe kusaba bannayuganda bongere okukwasizaako gavumenti mu lutalo olwo. Minisita babalanda bino abyogeredde ku kijjulo kya NRM eky'okweza emyaka 37 mu buyinza nga kino kyategekeddwa disitulikiti y'Iganga ekibadde ebuniira omugombola y'ennawanningi. Babalanda agambye nti mu kiseera kino ne gavumenti tetudde efungizo okulwanyisa enguzi ezingamizza buli kintu naye tusaba na Uganda abayiba omusolo obutatuusibwako mpereza gye bagwanidde. Babalanda asabye ab'ebusoga okwettanira pulojekiti za gavumenti ezireetebwa okulwanyisa obwavu muli Parish Development Model n'endala bakyuse ku bulamu bwabwe. Ipenga bakulembeze tulina okwogera n'abantu okubona nga tekyusa their mindset, tubalage enjira ennungi ey'enkulaakulana eyinza obatuusa kubiruubirirwa kutambula nga tuddayo muli n'ebindi bye tuli kweta PDM emiyoga biki biki ebyo, bwetunaayogera n'abantu baife ne tukyusa endowooza zaibwe obaoliawo baida kutwolamu bawulire kiki kye tuli kutegeeza nga tumaze okwogera nabo n'okubasomesa basobole okyusa endowooza zaibwe obaoliawo baparticipate CDM. Minister Babalanda atangazezza nti projekiti zino siza bannakibiina ky'NRM bokka wabula za bannayuganda bonna abaagala okwegobako obwavu. Kkooti enkulu mu Kampala ng'ekubirizibwa omulamuzi Isaac Muwata egobye okusaba okw'omusibe Kopulya mu Kasolo, omu ku basibe abavunaanibwa ogw'okutemula Maria Nagirinya ne ddereeva we Ronald Kitayimbwa ngono abadde asabye kkooti emuwa ebiwandiiko naddala ebitabo omuli amateeka gavumenti mw'esinzira okumuvunaana bimuyambeko mu kuteekateeka empoza ye. Nagirinya ne Kitayimbwa baawambibwanga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 okuva ku kyalo Nabisasiro zooni mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Kasolo nga yagaana ne puliida wa gavumenti okumuwuliriza olwaleero asabye kkooti nti emuwe ekitabo omuli etteeka erikwata ku bibonerezo erya Penal Code Act wamu n'ekitabo omuli ssemateeka w'eggwanga, ekitabo omuli etteeka erikwata ku mirimu gy'essiga eddamuzi, ekitabo omuli etteeka erikwata ku kuwozesa abasibe n'engeri gye basingisibwamu emisango, ekitabo omuli etteeka omukwata erikwata ku bujulizi obuleetebwa mu kkooti bimuyambeko mu kuteekateeka empoza ye. Wabula oludda oluwabingalo kulembeddwamu Jonathan Mwaganya olusabye omulamuzi agobe okusaba kwa Kasolo n'ategeeza nti n'asaba omusango guno ogugende mu maaso. Mwaganya ategeezezza kkooti nti mukomere luzira omusibe oyo Kasolo gy'akuumirwa ku alimanda eriyo ekifo eky'enjawulo ekyateekebwamu ebitabo nga bino by'asobola okugendamu n'asoma mu budde bwe obw'eddembe, olwo n'ekimuyamba okuwoza ng'ategedde ekyawuza.
Mbele no nomula muzi Isaac Muata na yago byokusaba kwa kasoro na amu wa magezi nti agende mububu yinza mkomele luzira jako mirua bamutwale mwichife wali evita bebyo abisomere yososi kumalida koti bisera. Ebyonga bili bityo omukungu wa polisi avunanyizibwa kwekebeja obujulizi mu kifo ewaziddwa emisango Detective Sabasi Katenengo ategeezezza kkooti nti mu kifo ebasanga omulambo gwa Nagirinya n'ekitayimbwa waliwo engeri y'omufulejje ku luguudo oluva e Mukono okudda e Katosi. Katenenga ategeezezza nti mu kwekebeja emirambo gy'abagenzi baagizuula nga gyaliko ebiwundu ebyembale ku mitwe wamu n'ebisago ebyamaanyi ku mubiri nga n'oluba lwa Nagirinya lwali luwogoddwa okukamala so ng'era n'amannyi abiri mu ndagaali gaggiddwamu. Katenenga era ategeezezza nti yakuba ebifaananyi emirambo gy'abagenzi era nebiteekebwa mu alipoota ya poliisi ebayambyeko mu kunoonyereza. Bwatyo n'aleese n'obujulizi obwa alipoota ya poliisi eyakolebwa ku kufa kwa Nagirinya n'ekitayimbwa n'abyanjulira kkooti n'ajyanjulira kkooti ng'obujulizi oludda olwabikolwa esigamye. Ministry y'ebyettaka Isso Mukago n'ekitongole kya Habitat for Humanity Uganda okufunira bannansi ennyumba eziri ku mutindo. Omusasi waffe Julius Sebulibaka atuwa ebisingawo. Okwogera bino akolanga pulezidenti w'ekibiina kya People's Progressive Party Saddam Musisinkana ebadde ku Golden Trip Hotel mu kibuga Kampala. Ministry y'ebyettaka, amayumba wamu n'enkulaakulana y'ebibuga Ese Omukago n'ekitongole ekirwanirira abantu okulaba nga bafuna amayumba ag'omulembe ekya Habitat for Humanity Uganda ng'egendereddwamu okulaba nga bafunira bannayuganda amayumba agatuukanye n'omulembe. Minisita w'ebyettaka Judith Nalule Nabakooba mu nsisinkano eyo ategeezezza nti Uganda mu kiseera kino ekyasanga okusoomoozebwa naddala ku by'amayumba nti kubanga amayumba ageetaagisibwa gali eyo mu bukadde 2.4 wabula nga kyewunyisa buli mwaka amayumba 6,000 gyokka ge gazimbibwa mu ggwanga Uganda. Mu ngeri emu minisita ategeezezza nti bateekateeka okwanjula ekiteeso mu kabineeti ekyongera okulungamya enzimba y'amayumba agatuukanye n'omulembe. Minisita ayongeddeko n'agamba nti bakukolagana butereevu n'ekitongole ekya Habitat for Humanity Uganda okulaba nga bannayuganda bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bayambibwako okufuna amayumba ag'omulembe. Twagala batuyambeko balete tekinologi ajja okuzimba enju nga ziri cheap naye nga ziri mu bibuga ate nga kalina kubanga okugenda wansi nga population yaffe egenda ekula ng'ettaka teryeyongera bunene kitegeeza nti ettaka tujja ddimalawo nga tuzimbako nyumba za kusulamu. Norman Ajiri ng'omu ku board member mu kitongole kino ekya Habitat for Humanity Uganda ategeezezza nti ebbanga lye bamaze nga batambula basanze okusoomoozebwa okw'enjawulo nga bannayuganda bangi wamu n'ebitundu bya Afrika basanga okusoomoozebwa olw'okubulwa awaka we babeera nga kino kibaviirako n'okufuna endwadde ze batandifunye olw'okubanga tebafuna bifo bituufu bitukanye na mutindo we balina okwebaka ensiri ne zibaluma ne kibaviirako n'okufuna endwadde. Akulira ebyemirimu mu kitongole kya Habitat Humanity International Jonathan Rickford agambye nti omuwendo gw'abantu abeetaaga amayumba gweyongera buli lukya olw'ebintu omuli entalo amataba n'ebintu ebirala ebiviirako abantu okusenguka ne baleka ebitundu omuli amayumba gaabwe ne boolekera ebitundu ebirala. Ku lwakira na 8 akatonyeze 8 Kyabasa nze Sebuliba Julius. Bana fenecho ge mawulira ge saweno tunadinganida.